Nafiirwa abazadde bange nga nnina emyaka 17 era nga nali nsoma. Baafa nga nkola bibuuzo. Kati mu kudda ku ssomero, we nasangira abasajja baali bana. Bwe nali mbayitako omunambika akatambaala ku maaso we nakoma okutegeera. Naye nga siina buyambi kusobola labirira lubuto kambenze kennyini okwerabirira okwebeezaawo. Bazadde baffe be baali batulabirira kati bwe baavaawo embeera n'etabuka nga tetulina keya nnungi emala, so n'atunda ewaka, ebyobugagga byonna n'abitunda n'atambula n'agenda. Ne nsigala ewaka nga siina kyakkola, siina kye nzaako, nga siina nawa waakulaga. Bwe natuuka ku Princess Shelter, banyaniriza n'essanyu lingi. Bwe natuuka bampa engoye ez'okwambala, ne bampa ekyokulya, ne bampa aw'okusula. Ebbanga lyagenda lyetooloola nga n'olubuto bwe lukula, natandika okugenda ku antineeto, ne ngenda mu sikaani ne bakebera omwana oba ali mu mbeera nnungi. Ono ye mwana wange omulenzi, bamuyita Trevor era ng'awezezza omwaka 11. Ndi musanyufu kubanga akuze bulungi era nga nsanyusa. Trevor, I love you so much. Na joininga school of purpose ne njja n'ensoma enviiri kubanga nali njagala okubeera omusibi w'enviiri asinga. Njiza okusiba ebika by'enviiri bingi era nga mu ebyo mulimu okusiba wiivu, okusiba penso, okusiba kanabiri era nga ndi musanyufu kubanga byonna mbiyigidde wano ku Remnant Generation mu School of Purpose. Bwe namala osoma School of Purpose, bantikira era nawulira essanyu lingi kubanga nali ntuukiriza ekirooto kyange. Ne banfunira omulimu, ne ngufuna era ne ntandika okukola. Mulimu gwakyusa obulamu bwange kubanga kati nsobola okwebeezaawo ng'omuntu, nsobola okwerabirira, nsobola okulabirira omwana wange era ne mutuusaako buli kimu ky'aba yeetaaga. Singa si Remnant Generation, singa simanyi bulamu bwange waawe buli, singa simanyi ki kye nkolera, singa simanyi wa gye ndi. Nebaza Remnant Generation ne Impact Nation ku lw'ebyo byonna bye basobodde okunkolera n'okukyusa obulamu bwange, okulaba nga kati ntambula obulamu buno obw'ensi n'essanyu n'okwagala nga siina kyenjuba.